Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu kibiina kya FDC babukeereza nkokola ne balumba Dr. Kanukiza Besigye Kifeefe mu maka ge Kasangati nga bamusaba obutabavaamu ku nsonga ezigenda maaso mu kibiina kyabwe nga mu kiseera kino waliwo abagezaako okwewolereza gye bali nti tebatundanga kibiina n'ekigendererwa eky'okumukyusadde ku ludda lwabwe. Ewa omukulembeze waffe ataire omusingi gw'ekibiina yatumuleetera ekiwandiiko bano babadde bakutte ebipande okubadde obubaka obw'enjawulo ng'okusinga bandi balumiriza abamu ku bakulembeze bannaabwe mu kibiina okuli pulezidenti waakyo Patrick Oboyamuriati Nandala Mafabi ssaako ne yakwatya FDC bendera ku kifo kya Paalamenti Apollo Kantinti nga bano babalumiriza okutunda ekibiina kyabwe. Ebikolwa byabwe tubivumirira, ebikolwa ebyobulyake, ebikolwa ebyokulya mu nsi yaffe olukwe tubivumirira. Tubivumirira era babikomye. Tebwa Secretary General waffe Nandala Mafabi ne Poa ate President waffe. Ebikolwa ebyo ebyokugezaako okutunda ekibiina kyaffe. Bano Besigye mu maka ge basanze yavuddeyo dda era obubaka bwabwe obadde mu kiwandiiko babukwasiza omusirikale akuma ku mulyango gwa Besigye. Wa FDC ng'omulaga era ng'omukakasa nti tuyimiridde naye, tuli wamu naye mu lutalo n'olutabaalo lwe yakulembedde olw'okulwanirira ekibiina kyaffe okukiggyamu abo abagenda okukitwala mu mikono gya Pulezidenti Museveni. Eza kitubuyina kyaffe kutundibwa wa Mwami Museveni. Tugenda kuvaayo era tuli beetegefu okulwanirira ekibiina kyaffe okukiggya mu mikono gy'abayaake. Ne Kantinti nga ye eyali fulaga beala waffe nga fa abaamulondwa n'okubeera mu kifo kye nga fulaga beala tayina lukusa ssemateeka wa lumuweera. Ssemateeka wefu disitayina lukusa lwa wafulega beala waffe ku kondakitinga byakulonda era tusaba uwabeerawo obulyake bwonna obuliwo abantu abo baba nga bamanyi nti baamazima bakkiriza baddeko wabbali babanoonyerezeeko weba nga tebaalya ssente badde mu bifo byabwe. Oluvannyuma bano abadde basaakanyiza waggulu boogeddeko ne bannamawulire ku kigendererwa kyabwe. Bano era bawakanyiza ne beetingana nti banna FDC ekyaddondo nabo baalonda abakulembeze nti muno baalondira Honorable Apollo. Tugenda kukkiriza kitubuyina kyaffe kutondebwa wa Mwami Museveni. Tugenda kubaayira tuli beetegefu okulwanirira ekibiina kyaffe okukiggya mu mikono gy'abayaake. Era abasajja bano abalinnyira eddala omuliro oguwera. Ne Kantinti sente ze baalya, sente ze baalimbalimba Mwami Museveni nti bagenda kutusuubula. Nga abakulembeze ba Kyaddondo East tetuli baakusuubula. Kyokka wakati nga bino bigenda maaso waliwo n'omu ku bammemba munnaabwe amanyiddwa nga Jwani Buyinja gwe balumiriza okubeera nti y'omu ku balya mu kibiina kyabwe olukwe. Wabula ono mukwewozaako ategeezezza nga bwe yasinkana pulezidenti w'ekibiina kino Patrick Oboyamuriati n'ekigendererwa eky'okumuggyako akasente kuba bwe babasibe Nalufenya Poa mu kubeeyimirira yabasuubiza nga bajja okubawaayo akasente ak'obujjanjabi kuba bo bannaabwe bwe baamusiba nabo ye bawadde akaabwe. Bali ku ttiimu Nalufenya abantu 5-8 nga tumuyita tumugamba ssebo abaana bano bakwata nabo mala oyitemu olidde omudidi lwaki tojja n'osinkana abaana 5-8 wanga basooka n'omusinkana bokka sura ne Luyimbazi bayita batali bena Lufenya nebagaya sente. Oluvannyuma lw'abano okulumiza ne yali esimbyewo ku kifo kya Paalamenti ku kadi ya FDC Apollo Kantinti wabula ye yeganye okuba nti baali bagezaako okutunda ekibiina kyokka n'asaba bano abeemulugunya okukomya entalo wabula badde ku ludda lumu basobole okutwala ekibiina kyabwe mu maaso. Honorable Nandala na Mwami Patrick Oboyamuriati President waffe senga baali baagala kutunda kibiina ne kakati ne baagala okitunda baina instruments of power. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.